Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe. Mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizza bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne yabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Musaawe busuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bwe bikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Tunaakona nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri akakiiko ak'amagezi. Nsaba tukole ekikkoowe ekya Galaxy mwe tutudde, ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ttukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe, otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere buwamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo, nga tetunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mu kakiiko akasengendo, I mean kakiiko ak'amagezi, nsaba tufune akadde tuweereze ekitangaala ekyakakube ow'amazzi eri Ssengendo Natimba, eri abakulembeze baffe, eri bajjajja b'abaana mu bika byaffe, eri baganda baffe bonna be tulowooza nti baava ku mulamwa, abateeka ekizikiza eri lubaale wa bajjajjaabwe basobole okubeera nga nabo bawonyezebwa. Weewaawo, ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, buli kintu kyonna kigenda mu maaso ku lwammwe. Kitegeera we kibeera nga tekigenda mu maaso ku lwammwe, kigenda mu maaso ku lwani? Kino tekitegeeza nti kiba tekigenda mu maaso. Abaagalwa, kino kiba kitegeeza nti nno kyawangibwa, kiba kigenda mu maaso nga kyawangibwa mu butukuvu, era nga weekiri okusobola okubeera nga kitambulira mu butonzi bwammwe obwannamaddala obw'ekirooto kyammwe kye mutawulowoozanga nako. Abaagalwa, ekirooto kyammwe ekyo kye mutalowoozanga nako kye ki, era birooto ki ebyo? Mu kifo ky'okubeera nga oddaawo okufumiitiriza kiki ekyetaagisa okubeera nga kibeerawo mu kirooto ekyo okubeera nga kijja eri obulamu bwo, omwagalwa, tukwaniriza okozese amayengo go era oyimuse amayengo go buli kanaku, era ng'amayengo geeyongera okubeera nga ganyiinyiitira eri ensi yammwe mu nnaku ezijja mu maaso, esabbiiti ezijja mu maaso, mu myezi egijja mu maaso. Abaagalwa, ekirooto kino ky'otalowoozangako kisobola okujja mu byannamaddala, naye kiri busukka kkubo waaki? Kiri busukka kkubo w'ekirooto ekyo kye wali oloose, era osobola okukiraba n'okukimanya n'okukitambuliramu, kubanga ekirooto ekyo buli kiseera kitudde mundaayo nga kikulindiridde okusobola okubeera nga obeera endabirwamu ensukkulumu ey'olugendo lwo n'essanyu ly'essukkulumu mu kadde kano. Abaagalwa, ekirooto kino kiri mu mutima gwo, ekirooto ekyo ekinaakufuula ow'eddembe, era nga kati muli kufuulibwa wa ddembe mudde mu kirooto kyammwe ekyo kye mutalowoozangako, ekirooto ekyo ekibagatta awamu, ekirooto ekyo buli kiseera weekiri era kibaddewo, era nga y'ensi yammwe. Abaagalwa, mulinnye mu bigere eby'ekirooto ekyo. Mu weeks ezijja, mu myezi egijja, muleme kutunuulira mabega eri ebiro bye muzze muyitamu bujjajja bwammwe. Mutambuze obulamu bwammwe mu kadde ak'akaakati, kubanga mu kadde ak'akaakati ke kagattaganya ekirooto kyammwe kino kisobole okubeera nga kiyingiwala n'okubeera endabirwamu ey'obuyingiwavu obwo bwe mwajja okusobola okubeera nga mutonda oba nga muwanga. Mukitegera? Era bangi ku mmwe eky'okuddibwamu kya kaakati. Kaakati y'abafuula ab'eddembe. Kaakati y'abafuula okubeera mmwe. Kaakati y'abafuula okubeera nga munyumirwa obulamu obw'essanyu. Obudde obwa kaakati bwe bubayamba okusobola okubeera nga mufuna ebyo bye mwetaaga n'okuyimusibwa, okubeera nga mutonda ebyo bye mwetaaga mu lugendo lwammwe. Muzannye, muzannye, muzine amazina, munyumirwe obulamu bwammwe mu bujjuvu, mukole buli kintu kyonna kye mwetaaga, muleke obulamu bwammwe butambulye mu muyiika. Kibayamba okusobola okubeera nga mutambulira mu ddembe n'essanyu n'okukkaanya. Abaagalwa, mugende busukka kkubo w'ekkomo lye muzze mutambuliramu. Kitegera, mutunuulire ekirooto kyammwe ekibatwala ku mutendera oguddako mu kadde ak'akaakati, kubanga weekiri eri mmwe, kiri wano kati. Ekibuuzo ky'olina okubeera nga weebuuza bwe kiti wammanga, kiki kye nneetaaga okubeera nga nkola? Kiki kye nneetaaga okubeera nga nkola okutuukiriza ekirooto ekyo? Kiki ekinsembereza okubeera nga ntuukiriza ekirooto ekyo? Eky'okuddibwamu kyo kiri kiti nti genda busukka kkubo w'ekirooto ekyo sobole okubeera ng'okizza mu kadde ak'akaakati. Ekirooto ekyo ekinene ekyo ekisobola okubeera nga kijja mu ssabbiiti emu oba mu mwezi gumu oba mu myezi esatu oba mu mwaka mulamba. Omwagalwa, tokoma kubeera ng'osemberera na kugattaganya bbanga likutuusa ku kirooto ekyo, naye obeera oyingiwaza n'ensi yo, obeera oyingiwaza ekitavu ky'amayengo go, era ne kikuyamba okusobola okubeera ng'otuukiriza n'okufuna empulira eyo ekuggyamu obugugube bwonna, n'owanga ekirooto kyo eky'eddembe n'okwefuula ow'eddembe. Kubanga ggwe kirooto, oli kitundutundu ku kirooto ekyo, kubanga ye ggwe wakiwanga ng'okozesa empulira yo, era nga y'ensi yo gye wawanga okuviira ddala mu nsi yo ey'omwoyo. Osobola otya okubeera ng'okiwuliriza? Olina kiwuliriza mu kadde ak'akakati. Buli w'okiwuliriza oba otambulira mu mazima go ag'akadde ak'akakati. Omwagalwa, tukusaba oleme kubeera nga oteeka obugugube mu kutonda ensi yo. Togoberera balala, naye goberera mazima go. Kitegera, abo bonna abalaba ekirooto kyo tebali mu kirooto kyo, naye ggwe kennyini ye ggwe ayina olukusa okusobola okubeera ng'ogattaganya ekirooto kyo ggwe nga ggwe, si abalala. Kitegera, waliwo abalala abasobola okubeera nga bafuna okutegeera n'okumanya ku biki by'oyitamu era biki by'oyogera, naye ye ggwe asobola okubeera ng'otambulira n'okuwuliriza essanyu eryo ng'otambulira mu kirooto kyo ekyannamaddala, era nga ye ggwe weefuula ow'eddembe, kubanga ye ggwe kirooto ky'olugendo lwo. Kitegera, tewajja wano kusobola kubeera nga ojjukira ekirooto ekyo kyokka, naye wajja osobola okubeera ng'okomyawo obwaguuga bw'ekirooto ekyo ekitudde mu buziba, mu muyiika, n'okukituukiriza ng'okikkiriza okusobola okubeera nga kijja mu kiruubirirwa kyo, nga temuliimu mayengo gonna agabbalirirwe, limitations zonna ezibadde zijja mu birowoozo byo, ebadde zikulowoozesa nti tekisoboka. Omwagalwa, ye ggwe Mukama eyajja wano okusobola okubeera nga weddiza obukama bw'obugendo lwo, osobole okubeera nga oteeka ekirooto mu mutima gwo. W'okiteeka mu mutima gwo, omwagalwa, kibeera kinnyikira era kibeera kikuumibwa. Buli w'okikuuma nga kikuumiddwa, omwagalwa, teweetaaga kintu kirala kyonna kinene kusobola kubeera nga kibeerawo wabweruwo, naye oyingira mu maanyi ga ag'omunda, ago agatuddemu omuyiiko ogutuddemu obutakoma, agakuwa essanyu erituddemu obutakoma, n'amagezi agatuddemu obutakoma, agakukola mu bulongo bwo obutudde mu bwassooka. Okitegera? Kino tekitegeeza nti olina ky'olina okubeera nga okola okubeera nga osaanidde. Nedda, kye weetaaga kwe kubeera nga otegeera n'okujjukira ekirooto ekyo kye waloota, osobole okubeera nga ojagambisa wamu n'ekirooto kyo, kubanga ekirooto kyo yeggwe wakiroota era nga yeggwe kirooto. Atenderezebwa, agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.